Embeera bweti bwebadde mu bitundu by'e Katooke mu munisipaali y'e Nansana nga poliisi yeezooba n'abavubuka abadde bavudde mu mbeera nga bawakanya engeri okulonda kw'abakulembeze baabwe gye kukwatiddwamu. Entabwe evudde ku bawagizi wamu n'abeesimbyewo ku kaadi y'ekibiina kya National Unity Platform oba People Power okufuna amawulire nti okulonda mu Katooke kwa kudibwaamu bo kye babadde tebamanyi. Twazo batusindikidde supervisor yatulondesa ku LC1 yennyini supervisor w'omuluka gwe wamala gwe basinza wanajo ne bamuleeta najja ne tulonda mirembe n'obwenkanya. Waliwo ne results ze baabawadde ezisayiningibwako nakabugo viola naye bwe mbuzi za RO wa Nabweru n'angamba nti viola ye tamumanyi. Bano basazeewo okubba enkalala z'abalonzi okusobola okulemesa okulonda kuno okugenda mu maaso kyokka poliisi ne bawundira. Poliisi esazeewo n'okugomba obwala mu ssentebe w'ekitundu kino Steven Kaweesa ng'emulanga okuba n'akakwate ku bavubuka ababbye enkalala z'abalonzi kyokka Kaweesa ebimuvunaaniddwa poliisi abyegaanye. Nze sibaddeewo anti uliriza sibaddeewo mpulidde masasi mu kitundu kyange ne nzija. Kyaddaaki poliisi ezizza embeera mu nteeko era okulonda ne kugenda mu maaso wadde nga baba People Power basazeewo obutakwetabaamu. Meya w'e Nansana okulonda kuno naye takusanyukidde. Lwaki Electoral Commission etubuulire returning officer atugambe fomu gye baatuwani yagireeta? Ng'ab'e Nansana bakyezooba ne poliisi babavubuka b'e Kabalagala abawagira ekibiina kya National Unity Platform bazize okulonda olwaleero. Eno nayo okulonda kw'abavubuka kubadde kudibwaamu oluvannyuma lw'okwo okwakoleddwa eggulo okusazibwamu nga kyavudde ku balonzi okufuna obutakkaanya ku mannya agaabadde mu nkalala. Kyokka abavubuka bano bwe bakedde ku ssomero lya Jack and Jill Nursery and Primary School okukuba akalulu abawagira ekibiina kya NUP kye bawaddeko okutegeezebwa nga bwe batagenda kulonda okutuusa nga bafunye masiki ezitali mmyufu. Abamu bagenzi ne basalawo okufuna masiki endala kyokka tebafunye mukisa kulonda ekintu ekibajje mu mbeera era n'okulonda ne bakuzira. Babavuganya ku kaadi ya NRM ebivudde mu kulonda babyaniriza. Nimusanyufu nyo obavuzi bwentuuseeko because aba People Power batidde akalulu bo nga bo abasinga ne bajja abamu ne bagaana abamu baboyikootinze. Mu munisipaali y'Entebe abavubuka bakedde kwereegana ab'ebyokwerinda okubadde poliisi n'amagye. Ab'ebyokwerinda babadde bayitiddwa okukuuma emirembe kyokka abavubuka kino tebakisanyukidde. Since we started the village elections, the SFC police and the army have fully interfered against the opposition youths in Entebbe. We have a violence. We have a crisis of ingram and a political of ingram. Well, our fairness beside you, Ingire. Mayor of Municipal Entebbe, I ingit them Kulonda Kuno, Chokana Yama J, Tegamutaliza. Kati kireeri kakiiko k'ebyokulonda okutaawuluza enjuyi ezikyagaanye okutuuka ku kukkaanya.